Manya gang in the Wafula Joshua. Iran Kumio Nate, Kubaga and Banti Banum Bie, Nakuraero, afternoon. Mvubuka David Asimwe, Nebaiti Mapengo. Badde siriwo waka nga nina wendaze ne bajja ne balumba nga baagala okuyingira ennyumba yange mwensula naye tekisobose nti landlord wange avuddeyo n'amaanyi n'abalemesa okuggulawo naye badde basobodde okubaako bwe bamenya bane bamenyi badde era n'omutayimba poliisi yazze wano ne bakola investigations nibakola ki nibagutwala era kya mukisa mulungi nnyo nti singa sibaddewo ne singa mbaddewo kyemaye baali nkoze obukyamu ne mukyala kabaale Bayiti Mapengo ne David mbasibyeko omusango Hei tuwege la sawe no baba nonya yonaje muri baba nonya tuino gena mukoti tuwa nonya Masango chigo wabi Mbabi do trespassing no kubanti baga ukuntu sako obulabe ebadde trespassi n'okutuusako obulabe kuba omuntu watuukira okujja n'akatayimbwa ng'ayagala okumenya enju akatayimbwa ke kamu kasobola n'okukozesa ki kukuba olowooza bakulanga ki era kubonna abakulumbya ani gw'omanyi kuliko David Asimwe kuliko mukyala kya Kabaale mukyala omukulukulu mu myaka kuliko ne Bayiti Mapengo Nze ndowooza nti banabana bakozesebwa basooka kozesebwa omusumba Ssenyonga ne bakozesebwa omusumba Bugingo kati bazzeeko ono omukyala kya Kabaale yabakozesa babakozesa mu nsonga ki olowooza mu nsonga ki baagala sente bana bavuka baagala sente era bana abavubuka eyo mbajumbira mukole bwenebizibu ba David bye bayingiramu bibi nnyo nti kati batandise okwonoona n'amannya g'abantu okufuna sente Bayiti Mapengo yavuddeyo ku mikutu gya TV ezimu n'alabika ku mikutu egyo ng'alaga nti omu ku bawayiriza omusumba Kayanja nti yamusiyaga ate ne tulaba nga kitegeeza abasumba bonna kyogamba Bayiti avuddeyo nga abeekuusaako bukuusa mune mwo kyembaye tamanyi ku Bayiti Bayiti bamunoonya mu lubaga omu Bayiti mubbi Era mu video zisinga zonna Bayiti singa mwetegeeza Bayiti tazibeeramu nnyo David yasinga zibeera Bayiti bamunoonya lubaga balina ne references za mu lubaga mu references abaana ze balina nga yababbanga wamutegeera Bayiti Bayiti tamutegeera ku church lubaga yali dansa era omu ku baana abaweereza naye oyisemi yatandika okwonooneka n'atandika okukozesa ebiragalagala uyo ayonoonese Natanko gende wani wa Bugingo wapasa Bugingo bino byavayo na Awayirize omusumba ebigambo kuba nti yamuli ebisiyaga omusumba Kayanja bitufu si bitufu
sibi tufu da singera nange wabibulirako nga babiyogerako abaana ku TikTok nebito sibi tufu singa bitufu nange bandibadde bakola ki bandibadde bansiba era nawulyawo TikTok jinaba nga bagamba abantu bagende batukebe fe zindi rede neba sawe eno neba leta basawo nga bafanana nabacha ndi rede tugende mu dwale batukoleche batukebere babade banonyeche uwo bade bade wesh fanani cha Yesu tebagamba ngo chechi chechirimu amanyi ga musumba Kayanja kugamba bawulawa stories back story bagata ko story ndala story bagata ko story ndala jikatate pasa Kayanja akola chinu katate bafune chechi tufanani mwate tufanani chechirimu amanyi agawa dega onya abantu ku church nga kiterekebwa mbu wange ekifo kyoterekebwa wa pasta Kayanja anze munaye najja wa pasta Kayanja nga tuze kuweleza kusaba service kusaba naye ni mukisane gujja noyo David na tuterawo project whole project yali yenkoko nga nene twaina muganda wa favor bamuita Pride Mugabe David Pride yali omu ku yali atukulira naye chamkisa mubi in the process nafa yafuna accident wano ku Entebbe Road era yafuna accident nafa ebyo David bali ayogera musimanya ya baamu saddaka yasimanya yali aina stress and trauma yesi bituufu investigation zali obulungi nnyo ne bakebere ki kya ekituufu ekyaleetera omugenzi okufa nga yali accident kati ku nsonga y'enkoko David oyo amanyi ensonga y'enkoko kuba wensingira ddala njagala abantu amanyi ku nsonga z'enkoko David omugenzi bwe yafa David ne bamuwa obuvunaanyizibwa nga yakwasaganya ki enkoko nga yazikulira David yatandika kulya buli sente zaki za project era ekiseera kyatuuka nga enkoko temukyali era ebifaananyi bingi nnyo nja kushayingako nammwe kwebyo ebifaananyi bya project ifanye ba project mujja biraba enkoko nga bwezaali David nga agaba enkoko fe tubeere ono nga tukola David abeere erimu amala nagenda n'akyakala n'akomawo ekiro enkoko azituuna nga tetumanyi project nesakola ki nesaanawo yonna so kino kikuleka wango tudde mu kamera ng'oli aleese Bayibuli oli musajja mulokole ng'oli akutte Bayibuli n'agikuteeka mu maaso nagamba layira mu linnya lya Mukama Katonda Yesu Kristo n'abisigadde nditolya bisiyaga tobiryangako era okyegaana nkyegaana Bayibuli ogitunulamu ogiwandika lwaki mba sikikola so abo bakoba obusemba eri abo bakuwayiriza n'abantu bakunoonya abo baka bwe ŋŋamba kusingira bavubuka banange banaye tugende tukole nze nange eno gye bansanze gye bazze nabadde nenze okukola ku makya kibadde kya mukisa mubi kibadde kya mukisa we kusaidia abo kuba nti tebansanzeyo munaye ebbonga gye babeera nti bo basiiba waka babeera n'oyo omukyala kuba omuntu bw'oŋŋama nti bakedde wano ku makya kibasegeza basula n'oyo omukyala kyakabaale tuseza yabaliisa yabalabirira kati nzire kutiri kukyavuka bana avuka tubeere tukole tuleme ebino entalo tetuyingira mu ntalo z'abasumba asumba balina entalo zaabwe zebaagala okukola ki okugusa baagala kozesa ffe abasigadde naye temukikiriza tugende tukole tusabe oli musajja mufumbo nedda siri musajja mufumbo obalwa okuba toli mufumbo bakusibako ekisiyaga Siroza ekyo omusango gwobye ku polisi yawa polisi y'Entebbe era babanyonya David Baichi ni mukyala kya Kabaale polisi ebanoonya bazaba ne bakola investigations buli kimu n'ebizipiti bemulesa wano ebimu webiri polisi ebirina so omusango guno ogwabye security polisi ogifunye kikyoyagala polisi ekuyambe kuba maze okuwa bakati ekiddako abasajja bayinza okukoma obubi nnyo webale nnyo era ekyo kyentidde era wano tugenda teekawo security tugenda kugana land road tufune security ey'amaanyi tugenda funa security
Nekati ngeje baze na wapangi sabasi gado na wagena beba chitege ya nchi. Muta kuwata kugeti, fina chutu kuwata ko. Wano suze ubanga chi? Wano mazee miezi nga munana. Miezi nga munana. Kali. Nze Roland Solomon, Kadu. Wano wetutude Joshua Wabera. Leero sawanga mukaga. Waliwo incidence eguddewo mu nyumba Joshua Mwabeera. Joshua ogenda mutegeera. Joshua y'omu ku bapangisa b'embeera nabo wano. So sawanga mukaga sitera kubeerawo. Leero lwe kinyambye n'embeerawo. Naye ffenna wano tetubaawo basinga bakola. So sawa mukaga mpulidde agula gate ne mpikinga interest ani ayingira. Only to realize nga kuliko omukyala around 60 n'abavubuka babiri. Then nga waliwe moto kesigadde ebweru gyesisobodde kutegeera. Then naye nga ne engine etokota. So first interpretation mbalabye nga babbi kubanga tebanneyanjulidde. Omukyalo oluyingidde n'ambuuza ekifaananyi kya Yesu. Upon entrance nangamba mpe ekifaananyi kya Yesu. Then omuvubuka omu ku bali n'amugamba si ono. Kyava ngamba abeera wa ne mbalengeza waggulu, oli n'amulengeza waggulu nti abeera wali waggulu. Kunze gwe mwagala yani ye mwebaani. They still insisted, vayo to interruptinga kunoonyereza kwa musango guno, otereka omuntu alina ekifaananyi kya Yesu. Ng'omussi kirabyemu mu makulu era omukazi musekeredde n'ensigala nga nnemera ku kigambo kimu gwani. Then one of the boys n'amaskarading anti ono ye minister w'abakadde. But at least mbadde ndi sure si yeye. So bwangambye nti minister w'abakadde n'enseka, omukyala ne yeyanjula n'agamba buli muntu amanyi kyakabaale, nze kyakabaale liaison officer owaba orphans ne ba widows. Era nzize kuyamba otereka omuntu asabira mu church ya Pastor Kayanja era agenda kusiyaga abaana bo. Then bwatuse ku point yeyo ate n'ennyongera okupiikinga interest nti bw'aba agenda kusiyaga abaana bo mbadde ne Joshua 8 months. For more than 8 months. Sifunanga record yonna bw'etyo. Okay, bwekibanga kituufu lwaki ate mu abazze temuyina identity? Even then, wekibanga kituufu identity gye badde bandaga nti emmotoka ya gavumenti eri bweru totubuuza. Nga naye nayo engineer running ekitegeeza nti beetegese okwekisecutinga kye baleese badduke. Omuvubuka n'ayambuka waggulu n'atandika okuba kufulu. Eya Joshua, I was lucky, rakase baddewo ebyo byonna bye nkugambye eyisa abalala bangi, agikubye emirundi ebiri ne tumustopinga. Out of shame kuba nkakasa bubadde buswavu. Amugambye mujje tugende. Kyewuunyisa n'abakazi nabo bawagira ate abaana baabwe bwe tusevinga. Kye sitegedde bulungi bw'abanga agezaako kuyamba ffe, lwaki yafuddeyo nnyo ku baana baffe okusinga ffe? Secondly, nze nina system buli ayingira wano ebimukwatako. Joshua oyo buli ekimukwatako nkirina. So paati y'ebisiyaga bw'ebanga ddala nsonga gy'abadde aliko, byensigadde nakati nga nkyebuuza kikwataganye kitya ne okuba nti asabira wa Pastor Kayanja? That doesn't connect to me. Buli muntu alina gy'asabira, nange nina gyensabira. So bw'aba gy'asabira, ekyo tekimufuula mu ki? Conclusion zaabwe saagadde zimanya. N'emmotoka njikutte registration number era njagala seba abamawulire mutuyambe. Emmotoka UG0392 etambuliramu omukazi amasquerading anti minister w'abakadde, ye kyakabaale lyentegeddeko n'egyekola effujjo, which I cannot tolerate here. Omukyala oyo mulema, siyinza kwetegereza. Mukazi munene ate abadde abisse enkofiira ku mutwe gwonna, naye nga tatambudde nga mulema. She's around 60 to me. N'obuvubuka bubiri obuyaayeyaaye obubadde mu ngoyere ez'ekiyaaye obusooso mulimba nti minisita paka lwayogedde nti liaison officer owabakadde ne ba widows, wabavubuka ne ba widows. I wouldn't say yes or no kubanga emmotoka ebadde tinted ate nga waliwo agisigaddemu. But at least one damage ebadde ku lujjirwe, mukama atuyambye tewali byonoonese nnyo. No, we couldn't let that happen.
We couldn't. Amanya gange bamita Kizito Jeremiah. Ani? Kizito Jeremiah. Kedo nakulwa leero saazibadde ttaano kitundu nga nkwata oluguudo luno lujja e Busambaga. Badde ndalaba mukwano gwange naye ate mugendayo mulaba simusanzeeyo. Kati mukomawo njagadde nyimireko ku luguudo emabbali mulindeko kuba akasana kadde kangi nga kaaka nnyo. Naye ate emmotoka ya gavumenti gy'evudde yujje dabo kabini eze ku misinde egy'ekitalo neyimirira aside ku luguudo nange kwe mbadde nyimiridde. Ne muvaamu omukyalo omunene kumpi nze ndina muzzukulu we. Naavaamu n'abavubuka babiri ye driver wa abadde asigadde mu munda nze mbadde ntudde wakyengulu w'oluguudo nga y'emmotoka eri wakyemmanga. Omukazi w'avuddemu najja n'aggula geeti n'atandika okugamba aba wano baliwa. Kwanze mbaddewo kumpya nga ndaba buli kimu abuuziza abaano baluwa ndowooza omusajja oba yerandi roodi n'avaayo. Najja n'abuuza wangi madamu. Omukazi n'agamba nnoonya abasiyaza abasula muno mu zino ennyumba za wano eno aliwa yaaliwa ayina ekifaananyi. Omukazi ndowooza talabye gwe abadde ayagala n'atandika okuyombawo ng'agamba nga we basuza abasiyazi. Olugize endowooza alabye tekimuwalidde nga gwayagala taliiwo n'ayingira emmotoka ye n'abavubuka be ne bavuga ne bagenda. Naye nga bamaze basoose kukyankalana ne bagenda ku nnyumba y'omuvubuka w'asula ne bagikwatakwatako balawo bamwali nga bakutte abamu obutayimbwa. Olugize ne bavaayo ne bafuluma ne bagenda. Kyekyo kye nsobodde okulabawo nga nze.